Faadi TV ginkwaniriza David Lutalo bambi asimatuse akabenje mbaniza ku Faadi TV UG ngenda kusaba osubscribing ate osigale nga otufollowinga eno ya Faadi TV UG genyingira nago bambi ganaku si malungi malungi si mawulire malungi okutwaliza awamu eh muyimbi David Lutalo nkiwa mwenna mumanyi ono amanyikiddwa Uganda yaffe eno yonna kutusani bweru waayo bambi olunaku olweggulo yadde alina gye yadde ava okupafominga ku kivvulu ekimu bambi ono yafunye akabenje wabula teyakosebbwa teyakosebbwa David Lutalo yabadde alina gyadde ava okupafominga kati ng'avuga emmotoka ye nga emaaso gyadda nga emaaso maaso g'emmotoka ye wabaddeyo ekimotoka kyabadde kitisi kyadde kimotoka kika kya box body nga kirinnya akasozi kati nga ye akivaako emabega motoka mu motoka ye gyadde kika kya Prado kyadde kika kya Prado egyadde alimu ng'avuga kati nga ye ali mabega wa kibokisi body ekimotoka nga kiri mu maaso ge kino munnaye kyadde kirinnya akasozi omugoba wakyo yalemereddwa olw'obuzito kati nekidda emabega n'emmotoka yayononese byansusso emmotoka yayononese byansusso naye mukama katonda wannaye w'amaanyi kyobula katonda gyali eriyo abantu nga bo batambulirako katonda David Lutalo akabenje kali banaye yakasimattuse kuba emmotoka yonna yasaanyeewo katonda w'amaanyi katonda munene katonda w'amaanyi ate katonda gyali gamazima David Lutalo alina engeri yasimatusemu akabenje kali kugamba yatabudde abaana abasinga abantu nabo abantu babaddewo ku kitundu ekyo eh, bonna beewunyiza engeri gyasimatusemu akabenje katonda ag'amazima gyali kuba emmotoka yonna yaweddewo yasaanyeewo yasaanyeewo era abaana ku social media bakedde kwebaza katonda abasinga naddala bafanyizi ba David Lutalo manye ebiseera ebisinga ku Facebook wali abaana bakulitingawo zi gurupu nga nga gurupu yo tiimu Lutalo tiimu tiimu Kingisa tiimu Eddy Kenzo eh, tiimu Shiba Kalungi tiimu Spice Diana nga omanyi gurupu z'oku Facebook kati abaana abalina tiimu ya David Lutalo nga bo bakkiriza nnyo mu David Lutalo era buli bintu byakola nga buli bintu byakola bibanyumira bano bagambye nti bajja kugenda mu maka ge bamutwalire enkoko kw'ossa n'amatooke emuneeyo nga bamukulisa akabenje kabadde kabenje kamaanyi nnyo bannange kuba ennaku zino obubenje bungi nnyo obugwawo kivula bwosimatuka akabenje kiba kitaga bantu newebaza katonda era David Otayo ategeeza nti bannaaye katonda munene gyali ate katonda bambi akkiriza nti amutambulirako bambi David Lutalo kuba obulamu bwonna bwonna ye yabukwasa katonda kuba akabenje kali engeri gyakasimattuseemu naye yeewuunya era abaana abamukkirizaamu ku gurupu ya Facebook wali nga bo bali ttiimu David Lutalo bagambye bajja genda mutwalireko bambi enkoko awute ku ssupu kw'ossa ne amatooke bambi nga bamukulisa akabenje omuntu waabwe David Lutalo omuntu abayimbira ennyimba ezibakoolera kabadde kabenje no katabbu nno kuba emmotoka yonna yasaanyeewo emmotoka yonna yasaanyeewo bambi era David Lutalo bambi akuliko akabenje tibyabadde byangu tibyabadde byangu okutwaliza wamu Faali TV UG ngenda kusaba bambi osubscribinge bwatyo bambi eh, David Lutalo bambi bwatyo yasimatisa akabenje naye nga Katonda yabaddemu eyo ensonga baaba yabaddemu eyo ensonga kuba ennaku zino kyovula Pasita Bugembe yayimba nti Katonda yabaddemu eno ensonga ebiseera ebisinga bw'obaako obuzibu bwonna bw'osimattuka n'obaako w'otuuka tosuubira nti gwe wetuusizzaawo nedda katonda abaamu baaba ensonga katonda abaazibaamu abaazirimu tebezamu david gye yava engeri gyali afaananamu abantu abasinga baali batandise okugamba nti natera okufa naye engeri kati bwafaanana anyirira oyinza okugamba david lutalo wedda yali mukadde ku ono ate ngedda yali akyali muvubuka muto ate kati akuze naye kati ate anyirira n'okusinga ate edda kati oyinza okugamba nti edda yali mukadde kati muto ku ngeri gy'atunulamu n'okunyirira era ye yagambye katonda gwasinza yekka buli kaseera katonda gwe yeekwata katonda gwe yeesigamako katonda yamukwasa obulamu bwe ensonga lwaki yasimatuse akabenje ako eri abantu abasimatuka obubenyi nabo ne beewuunya engeri gye babusimatuseemu naye nga katonda ebiseera ebisinga yabaamu n'omukono kuba otunuulira akabenje akagudde aka bbaasi abantu baafudde abantu 20 bonna baasaanyeewo mu bbaasi naye bw'otunula emmotoka ya David Lutalo yonna engeri gy'efaanamu bwe yagudde kabenje yonna yaweddewo naye omusajja akyali mulamu amoga bulungi nnyo atambula talina wamuluma wadde n'awamu ge gamaanyi ga katonda ge gamaanyi ga katonda era ebiseera ebisinga wano mu nsi Kiba kitaga buli muntu newesigama Katonda, Katonda n'omukwasa buli kimu. Obulamu bwo n'obukwasa Katonda, Katonda yakuuma ebiseera ebisinga. Gwe nobeera n'abantu nga bakuuma, ng'olina abantu abakuuma balina emmundu ezenkanawa ezenkanawa, Katonda yaba akuuma. Era oba wakufa oba ojja kufa, nobeerwa newobeera nga woosula weetoloddwa ab'amagye, military, biki, enyonyi zisula zirawuna, eh? Katonda bwagamba nti ofe, oba ojja kufa, oba olina okufa, Katonda ng'asazeewo. Ebiseera ebisinga kyobola Katonda yakuuma obulamu bwaffe wano ku nsi. Wano omuntu tosobola kukuuma bulamu bwa wano ku nsi. Gwe ekikuyambako okubanga teweesembereza biyinza kukola kikuviirako buzibu, naye nga ebiseera ebisinga omuntu yenna Katonda ng'asazeewo nti wakufa, aba wakufa. Faali TV UG, subscribe bambi, ojja kuba ofuna notification bwe naateekangayo video. Mbadde ku mawulire ga David to bambi yasimatise akabenje. Subscribe ate sigala nga owagira Aromatic Entertainment. Mubeere bulungi, mweraba.